Oli omukozi eyagenda yali mulungi nnyo, ng'akola bulungi nnyo emirimu, ng'akola emirimu gya wano, n'agenda n'akola egya maama wange, n'akola n'egya muganda wange. Era oli omukozi yali mulungi nnyo, ng'asitula abaana bange, akola abaweese ku mugongo, era asula nabo mu buliri, era y'abanaaza nga yafuuka maama waabwe, alongoosa ebisenge, era awalampa amadinisa, era akuuta siiringi, wuuyo n'akuuta galagi, era akola kino, era akola kiri, akyaba enku, era alunda enkoko, era alunda ente. Era oli omukozi, omukozi oyo gwe bakujulira bw'aba yali mulungi nnyo nga mukama wo bw'agamba, lwaki yagenda? Bw'aba yali mulungi nnyo okutuuka ku eryo ssa, lwaki yamuleka n'agenda n'atakola buli kimu okulaba nti nno omukozi oyo amusigaza ewaka? Mulekerawo okukolera emirimu ku pressure y'abakama bammwe, olw'okuba nga batandise obateekako competition ne babajuliza bali abakozi abaagenda. Omukozi eyagenda, omukozi eyagenda n'amukubamu oluyimba, n'owulira ng'amukutamiza, n'amukubamu oluyimba, n'otuuka n'okwevuma muli, n'ogamba nti obanze sisobola. N'akuyuliza omukozi eyagenda n'atuuka n'okuleeta ekinyegenyege muli. Mutandike okukola emirimu nga bwe muyina okukola, si ku pressure y'abakama bammwe. Jjukira, si ggwe oli eyagenda, iggwe oli mupya. Ebintu obikola nga ggwe bw'olina bikola. Naawe kola ebyo by'olina okukola, oleke legacy yo. Nga bw'olaba wakuwaanira oli eyagenda, naawe w'oligenda alijja balimuwaanira ggwe.